Kikonge mpolisi yempiji biweddeyo ne byayiwa ku luguudo lw'e Masaka okubiriza abakozesa oluguudo luno okuba abeegendereza nga batambula. Bano bakulembeddwamu omuduumizi wa poliisi mu bendobendo ly'e Katonga, Hadija Namutebi, wamu n'akulira ebidduka mu kitundu kino, Duncan Ensini Kweri. Beeyambisizza obukodyo bwonna obukozesebwa ababuulizi b'enjiri ku luguudo ne bakwata ebipande ebiriko obubaka obulabula abasaabaze era nga buli mmotoka eyitawo bagiyimiriza ne bajjukiza abagoba b'ebidduka okusaabaza abasaabaze mu ngeri ennungi. Tubasaba mubeere bakaka mu ku luguudo, bw'oba ng'onywedde ebitamiiza banange tuvuga ekidduka. Kuno kapapula kuliko ebirala bigenda kubayambako, ate kuliko n'amasimu naye baba nga kuvuga bubi. Enjiri eno ereeseewo omugotteko gw'ebidduka ku luguudo luno okumalira ddala ebbanga eriwera nga poliisi yeegayirira abagoba b'ebidduka obutavuga ndiima. Tuli mu kampeyini ya kubakubiriza kuvuga bulungi. Akantu akakaliko byonna bye twetaaga kuba nawe mulina okumanya. Enjiri eno tekomye wabweru wa mmotoka naye ne munda mu mmotoka obwedda poliisi eyingiramu ng'ejjukiza abasaabaze okuloopa abagoba b'ebidduka singa bavugisa ekimama.